ne kubanga wa kisa kingi eri obulamu bwaffe. Bwe kityo mu mbeera efaanako bwe tugenda kusooka tufukamire tuweeyo okusaba nate tulyoke tutandika okuyiga kwaffe okw'essaawa eno nga Mukama bakusobozesezza okutuwa. Katusooke tufukamire nate tulyoke tutandike okuyiga. Katonda affe omulungi tukwebaza kubanga otusobozesezza okubeera abalamu mu nsi eno enzibu. Twebaza olw'okutugabirira byonna by'otuwadde ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyotuwadde by'otamanyi naye nga by'otuwadde ku lw'obulamu bwaffe tukwebaza. Otusaasire ebitadde bya butuukivu mu maaso go, otunywerezemu ebituukidde era otuwe amaanyi okweyongerayongera okukola nga bw'oyagala. Okuyiga kunaku tugenda okuyiga okulabya omukisa oguva gy'oli mu linnya eddungi erya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Mpoza abaana ba Katonda, twebaza Mukama kubanga atusobozesezza okujja okuyiga. Twebaza Mukama olwa pulogulaamu eno olunaku olwaleero kubanga tusobodde okubeera ku mpewo za Moon TV okuva obudde obw'okumakya ssaawa zaadde 2 ennyimba zaffe zitandika okuyiba nga ziyimba. Mukama agabiridde olw'ekisa kye. Si magezi gaffe naye ataddeko obugabirizi. Abantu abasinga abawa ebigambo bye basuubira ti Mukama balina Mukama ngeri gye baagala akolemu nga bwe basuubira. Ebigambo bino basuubira okubanga balina okubikola be basajja bannaggwa n'ab'amaanyi, abasajja bannaggagga. Era ebintu ebimu tubikola bino eno abantu bamu bagamba nti oba ssente bazijjawa. Oba ebigambo ebimu ebiri mu kitabo si mu kitabo. Omusajja omu mbadde ku WhatsApp n'ampeereza obubaka n'aŋŋamba naye ssente ezo muzijjawa, ani abawa ssente n'abateekamu ssente. Mwenyeza mu mutima yadde ku nguma tisobola kumwenya ng'ennaku enzijudde naye mu mutima mwenyezaamu nko neneewunya obukulu bwa Katonda kubanga abantu bangi osanga olunaku bayinza okubakuŋŋaanya n'obukadde obuwera 5 naye nga kino balaba kinene nnyo kuba abamu abatera okugamba nti kuba kwonoona oba naye kyewuunyisa nti omuntu akubuuza ekibuuzo nti ani abateekamu ssente teyeebuuza kiki kye mubuulira obubaka obubuulirwa mazima oba bulimba naye ekigambo kiri kimu ani abateekamu ssente. Bona omutegeera okole ki? Bona omutegeera omulemesa okuziteekamu? Bona omutegeera naawe omugamba akuwe naawe osobole okuteekayo mwadde ansi ebadde ennyangu nnyo ale nga naye azituwa asobola omugamba n'azimuwa. Kristo yatuwa ssente. Bw'aba ali ku musingi gwa kigambo kya Katonda era ajja zimuwa. Bw'abanga si kwali Sitaani ajja muwabulire eby'ebitege ku nkomera asasulire ebyo bye yakola ki ebyo ebimugwanira. Oba ebigambo ebiri mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka essula esooka 26 Abakolinso ekisooka 26 Bayibuli egamba for ye see your calling gwa mulaba okuyitibwa kwammwe brethren abooluganda how that not many wise men after the flesh nti abantu si bangi abamagezi ag'omubiri mu buweereza buno baganda bange not many mighty si bangi ab'amaanyi si bangi abagezi not many noble are called. Mukama tayita bakitiibwa era omulimu guno ogyekwewuunyisa mu kutambula kwagwo si ffe kabasoso gukola naye Mukama evaze anoonya abantu abatalina makulu maaso g'abantu kubanga munnange bwe bagamba nti tukole omulimu gwa Katonda tebe bamanya nti bino byaffe si bya Mukama. Bwakwata ejjuni yagala digabanako ne muganda ye kubanga manyi siriri eryani lya Mukama. Naye abasajja ab'amaanyi alaba obugagga bwe nga busobola okubanga bubwe tasobola busharingako na Katonda oba kusharingako na kutaasa mmeme z'abantu. Kyovudwa nti abantu abasobola abalina n'obusobozi akubuuza ssente muzijjawa kubanga yalaba selfishness ye mutuddemu tasobola kwefiriza mitwalo 5 agateeke mu mulimu afazali agenda agulamu engoye n'azikyusa. Omusajja omu yaŋŋamba naye ko wano olumu nga njigiriza ndoza yanyiiga nnyo olw'okuba nga njogedde ku bimunyiiza. Yaŋŋamba yajja mu WhatsApp n'aŋŋamba lwaki sikuwayo ye lwaki tosala birevu oba nkuwayo ku jirita bambi nga naye ekimusumbwa mu bwongo.
Mukwano gwange alaba program eno eyambuza ekibuuzo kyo bakuoli sisala birevu kubanga njaga kuweereza Mukama ezanisa z'ebirevu zikola mulimu gwa Mukama kakati gwabikyusanga engoye n'obisala ne bifuula design zonna z'oyagala obisala kuba toyagala kuweereza Mukama maaso nga tunatagenda tubuuza nti lwaki walina ebirevu bingi mu nsi tagenda kubuuza lwaki enviiri walina inchi 3 mu nsi agenda kukubuuza lwaki tewakola kye nakugamba obuvunaanyizibwa bwaffe mu nsi yekola Mukama kyayagala so si ye kusanyusa obulamu bwaffe mu nsi muno mwe tutambulira abantu bangi bakoze bye bakoze mu nsi muno naye ku ssaawa esembe bigenda kuba nga bibakyukira bukyukizi tebigenda kubagasa na kubayamba olunaku olwaleero njagadde okufuna ekyokuyiga kye tugenda okuyiga kiriko omutwe ogugamba nti peace of God and peace of the world emirembe gya Katonda n'emirembe egy'ensi ebigabo bino buli we mbirowoozaako mbyewuunya nnyo obuzibu Mukama bwe yabuteekamu kubanga ensi eyogera emirembe ne Katonda ayogera emiki emirembe naye bonna nga boogera emirembe waliwo sayidi buli omu gy'alina okunoonyaako emirembe gya kaakano banyina ze badde basoma Christ's Object Lesson omutwe ogamba nti the sower and the seed bw'oba ogusoma n'okkirira wansi mwannyinaffe atuuka n'agamba nti Yesu yaleeta obwakabaka nga si bwa kashi nga bwakusuubiza buki busuubiza naye Abayudaaya baali baagala obwakabaka nga bwa kashi Yesu bw'ajja anti ye kabaka ow'emirembe n'emirembe bajja mubeera okumpi abasimbula obwakabaka babeere nga mumwetolodde bafune ebitiibwa byabwe batambulemu naye babeere bannaggwano mu nsi oba bagaana okunaaziganya ebigere baagala kubeera bonna baki bamanyi okwetoola kabaka Yesu ali ekimanyi bo tebasobola kubeera bakabaka naye nga baagala kabaka ze abawe ebifo ebakola ki ebaagala obwakabaka no bwe tubuulya baganda bange ensi emirembe gino gye banoonya bapapya okuginoonya kubanga ginyiiza Mukama bapapya okukola ensi empya Mukama gy'atanabakola ki kubakolera New World Order bali ku nteekateeka kukola nsi mpya ensi eteekateeka emirembe gyegenda okubawa egy'ekicupuli babasubye emirembe Mukama gyagenda tuwa egy'enkomeredde kisingako okubonaabona mu nsi muno n'obeera n'emirembe emitono n'obeera nga tolina mu ssanyu mu nsi muno naye ng'olina essanyu lyoteresi mu bwakabaka obw'omu ggulu so kyovulaba nti okubuulira ennyo gye tubuulira okukola kino kye tukoze si kubanga tulina amagezi si kubanga tuli b'amaanyi naye Mukama yakoze eki yatubedde Mukama yakoze omulimu gwe so ebigabo bino tuba tusoma ekitabo kya Matayo essuula esooka essuula eyokutaano olunyi lwa 9 Bayibuli egamba blessed are the peacemakers baweereddwa omukisa oba balina omukisa abo abatabaganya abanoonyi b'emirembe for they shall be called the children of God kubanga baliyitibwa baana baani bakatonda omuntu wasoma ekigambo kino agamba kati lwaki oyogera ku bantu abalala lwaki tokola mirembe n'abantu abalala lwaki tobeera peacemaker nga Bayibuli wekugambye abantu kye bayita peacemaker yekusirikira ekibino takyogerako peacemaker kubanga ne bwalaba ensobi ng'egenda mu maaso agamba Mukama yagamba nti tubeere ba mirembe emirembe ng'oleka ekibi kigende mu maaso Yesu Kristo yandibadde era Mukama yatutaasa nnyo n'ajjako mu nsi muno senga teyajja abantu baliganye ne Bayibuli yagamba nti abasajja boogera byabwe ne Yesu Kristo yabawa example ey'amaanyi n'ayita abakabona amalaalo n'ava ku Isirayiri ng'eggwanga n'agamba Yerusalemu nti ennyumba y'omulekeddwa kifulukwa senga Pawulo yabyogera baligaye Pawulo yeerogozza ku njiri abantu gye basuubira ku bituuti mu kiseera kino naye Yesu Kristo yatuwa patani ku enjiri gy'alina okubuulirwamu n'atulaga butya tusobola okwawukana n'obujeemu muganda nga ankubidde ampadde ku WhatsApp ekibuuzo n'agamba nti nnuma omutima nga ndaba ekkanisa ya Katonda ekola ki emenyekamenyeka nga kyagamba nti ffe twava ku kanisa ya Katonda naye abantu kye basuubira kye bayita ekkanisa ya Katonda kyekibiina ekirina erinnya eriri specific name erina ekibiina ekigikulembera ekiyitibwa ba General Conference that's the Church of God gye expecting naye gye bategeezako baganda bange yadde mukomenti ga Ellen White mugamba nti don't call the church Babylon Ellen White yagenda okufanga General Conference agamba nti ddoboozi ya sitaani tibuli muntu yena yesiga General Conference nebyo nebivudde mu General Conference automatically yesiga ddoboozi lyani lya sitaani gwe quoting and don't call the church Babylon yes I cannot call the church Babylon era mugabe siza kwita kanisa ya Mukama Babylon ekanisa ya Mukama tesobola kugwa kwana ya kiŋŋambi era nga nange benki bagamba ku TV wano
naye ekyagwa ye General Conference Babylon. Ntegeezezza abantu entakera ebigambo bino ne mbagamba nti omuntu yenna nga okukkiriza kwe nga mu advent naye nga obwadvent bwo General Conference ye butwala oli mu Babylon. Simple, weesotinge wekka. Ne sinagamba abantu around SDA Church is Babylon. Sisinza na kifume mukamwa kange. But SDA of General Conference is Babylon. Simple. Abantu beesotinge bokama yenti obukulembe ekibiina kyange mwenkuŋŋaanira General Conference yekikulembera yekitambuza yekitwala bwebanga yekitwala oli mu Babylon bweba si yekitwala kakana oli mu kifo kituufu. So sira abantu batunduga emitima. Nze siitangako muntu yenna nti bane mujje mutufollowinge. Ndimulaba nga bujingo yakuba wali eri ekibangiriza kye wali Makerere Simayi Kikoni nambaga mujje bane mukuŋŋaane wano mutugenda kukananira ndi. Sibulanga wano njiri bane mujje kukananira ndi wali omuntu yenkwesitu nangamba nti katukusange wa nimbaga abanaye nze siwe mugenda kunsanga Yesu Kristo gwe musanga. Kubanga nze nange gwenkola ki? Gwempereza. Naye gwengoberera. Era sigenda kugamba nti bane ngoberera kiyingi ayina gya kutwala nedda kusongera ku Kristo. Bolisanga enchanga nange engudde enfuuso omunoonyi. Bolisanga nange nayise okubulira enjiri y'ebitege. Ngogamba nti nga bwagudde nange kangwe. That's why Bible yekugamba ogobere Kristo yekuba n'amazima n'obuki. Ali n'oluyimba lwendaba nyaddwalagako namba mu luyimba enkyusa empya gye bakakyusa. Oluyimba luli namba 10:249 namba 249 mu Luzungu lugamba the way of the cross ekkubo ly'omusalaba lyekkubo eritwala eka kiri bwe kityo. Baliyita mu Luganda bagamba omusalaba lyekkubo, mu Luzungu bagamba the way of the cross ekkubo ly'omusalaba. Bo bakijjo plain nga olaba nakatu yatambuze ekkubo ly'omusalaba kiri plain mu Luzungu. Mu Luganda bagezaako kibuzaabuza nti omusalaba lyekkubo. Ne Bible engamba ebigambo bino eno Yesu Kristo ndoza mu Yokaana 3:16 Yesu yaganze kubona amazima n'obuki ndo 3:16 Yesu yaganze kubo n'amazima n'obulamu. Yesu Kristo omusalaba kaali kalabba ko bamuttira. Omusalaba siri ekkubo etwale wa Mukama waffe. Omusalaba kaali kalabba Yesu Kristo kwe yafiira nga asasula omutango gwo nange. Yesu Kristo gwe yekkubo n'amazima n'obuki. Oluyimba olwo abalina amagezi mu katabo kammwe muluteekemu X. Yezebu ku nyimba eziri mu katabako studies yateekamu okulaba nga ajjako abantu ku mulamwa. Okubagobereza omusalaba balaga n'omusalaba mulungi. The cross was a pagan symbol from Babylon. So abagukozesanga Christian symbol kali kalabba. Bwanga kalabba kafuka kubo lye ly'okutwala mu ggulu. Simanyi wesoma moyo bonna bikebere Bible. Nga Bible eraga nti mu ggulu mugenda beera mu musalabe ddene nga wali wanise wali eri nga tulitunulako nti Yesu Kristo kwe yafiira. Bible erina kintu kimu kyezijjukiza mu byonna kye tulisanga mu ggulu. Bye bibatu Kristo ebiritujjukiza. Enkovu zafuna mu biki? Mu bibatu byekirijjukiza nti waliwo ekibi Yesu Kristo n'ajja ku nsi n'afa n'atulokola. Nze ntandika okubuulira ebigambo biba nkuyanja nyiza n'obutafundikira kubyogerako yadde sina kutandika kubikula. Kubanga buli kyenjogera mbanna ate kinjagala nyogere ndifaalingeko. Naye baganda bange mbabuleka abala programu eno abakyatwalibwa General Conference of SDA. Kyewuunyisa osoma ekigambo General Conference of SDA. Oyinza okuza nti SDA efulega General Conference. Kubanga General Conference ya SDA egiridinga. Naye kyewuunyisa gwe bakulembera yakulembera mukama we. Gwe omuntu wansi yandibadde kubanga ode etuufu yes General Conference ya SDA. Omuntu wansi yandibadde yalonda abakulembeze kubanga babeeya abakola ki? Mukama yamuwa obuyinza okulonda abakadde n'abaweereza mu ye. N'ekyewuunyisa be yalonda ate bamufuga. Baadukane kuleba nga si bakyamulonda naye si yakyabalonda naye nga yebeeronda. Baganda bange buli otuwulira peyini y'ekigambo kya Katonda, bwe tuwulira obulumi bw'ekigambo kya Katonda, nga tukabira ebina okulanga twagala bikutuke bimenyeke. Tuloze Kristo yajja ku musalaba n'afa ku lw'ebibi byaffe. Tuloze Kristo yajja n'aleka obugagga bwe ne byonna bye yaleka mu ggulu. Najja okufa ku nsi kuno. Yafundikira agamba nti ennyumba yamulekeddwa kiki? Tebyogera mu mirembe, tetubuulira gino tusanyuka nnyo SDA yagwa Babuloni. Tubyogera batereere.
sibe bokka twogedde ku bibiina byonna tubyogerako olw'ensobi ezigenda mu maaso naye abantu banoonya kintu kimu. Don't call the church Babylon. Better start work at home and see how the worker moves. Naye kangere maaso Yesu Kristo yagamba nti baweereddwa omukisa aba peacemakers, abanoonyi b'emirembe, abakola emirembe, kubanga baliyitibwa baana baani. Matayo 10:3 Bible egamba nti Yesu Kristo yagamba nti baweereddwa omukisa abakola emirembe, ba peacemakers. Uli abagamba Matayo 10:3 think not that I am come to send peace. Agaba ino omukisa abakola ki? Abakola emirembe. Naye afundikira ate wanagamba eri sura ya 5 temulowooza nti nzze kuleeta miki on earth ku nsi. No, I came not to send peace but sword. Najja kuweereza kitala si miki. Naye abantu bamise applying ekigambo peace ne bakijja mu contest ya ekyentuufu ne bakizza mu gundi zaabwe divertinga, ne bakizza mu desires emitima gyabwe ne ku agenda zaabwe ze baagala. Papa yali akootinga mu kwegatta kwa madini yagamba, yakootinga Yokaana sura ya 8 y'olunyiriri yagamba nti Father, I pray that they might be one. Oya yakootinga ekyawandiikibwa ekyo nsaba babeera atya. Naye ng'obumu bwayogerako bwakujemera kigambo kya Katonda naye nga kootinze Bayibuli. Kitange nsaba babeera omu. Kyobala nti kwe basimba ne bazigatta enzikiriza zonna zonna wamu. Omuntu asobola okukondo ekigambo ekyawandiikibwa tosalira munno omusango yes nga kituufu naye nga n'oyo gwe balaba ddala nga musajja akola ebiwakanya Katonda tomusalira musango. Ensi ebeere ng'etambulanga bwekola ki? Bweyagala. Agenda maaso n'agamba Yesu Kristo yagala ebigambo bino muwulize ekigambo no, think not I am come to send peace on earth but I came to send sword. Agenda atu Matayo 5:17 ebigambo Yesu Kristo yakozesa think not temulowooza temunfuna obubi tize batera bwakabaka bwakakano. Era mu kitabo kya Matayo 5:17 yagamba think not that I am come to destroy abantu bali misapplying mission ya Kristo. Nagamba temulowooza nti nze kola kino, temulowooza nti nze kola. Agenda maaso n'agamba nti Efeso 6:17 and take the helmet of salvation and the sword of the spirit which is the word of God. Yesu Kristo agamba esajja kweta mirembe ku nsi naye era kiki kitala. Nti ekitala kino Bayibuli kyeyogerako kyekigambo kya Katonda. Ekitala kyekigambo kya Katonda agamba ekitala eky'omwoyo kyekigambo kya Katonda. Ebbulaniya 4:12 agenda maaso n'agamba era for the word of God is quick, ekigambo kya Mukama kyangu nnyo, and powerful era kyamaanyi, and sharper than any two-edged sword. Kisobola okusinga ekitala eky'obwogi obubiri, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit. Kyawula omubiri omwoyo n'omubiri. And of the joints and marrows, obusomyo n'amagumba n'ennyingo. Agamba is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Kikebera emitima gy'abantu, kyawula amazima n'obuki n'obulimba, kwamba buli kimu kibyawula nibanga tebikyasobola kubanga ebitakwatagana biri watya. Kati bwe ndeeta message eno nga mbuulira nembalaga nga Mukama agamba okwawula ekizikiza n'omusana, gwe bagamba nti oyawula kanisa ya Katonda, simanyi kyoba oliko. Bayibuli ekigambo kino kyali kibuulibwa kabeere mu biseera bya Yesu Kristo ng'abulira enjiri ye yayawulayawulamu abantu bangi. Si kubanga yagala baawukane naye endowooza zaabwe zaali ennafu zaabaleetera okwawukana ne baba nga tebasobola kubanga batereera. Kyova yabasaasa n'agamba n'abatume abaali bamuli okumpi mumalanga okukyuka munywezanga baganda bammwe. Yagamba Peetero mumalanga okukyuka munywezanga baki. Yali naye nga tanakutegeera kinyusi kya bubaka Yesu Kristo bwe yaleeta. Bayibuli enjiri Yesu Kristo gye yaleeta mu Ebbulaniya 4:12 agambye nti yaleeta kitala kyekigambo ekya Katonda kyangu nnyo, it is quick. Kisalira ddala kyangu okwawula. Kirwaki eri quick nti bw'obuulira enjiri eno ekigambo kya Katonda abantu abatayagala Katonda kyangu okubakola ki? Okubasala. Kubikulirwa agamba bw'ati, kubikulirwa essuula ey'esooka 16 Bayibuli egamba bw'eti and he had in his right hand 7 stars. Mukono gwe alina emunyenye meka? And out of his mouth went a sharp
two-edged sword. Mukamaka yaine munyanyo musambo Yesu Kristo. Mukamaka mwafulume ekitala eky'obwogi obumeka. And his countenance was as a sun shining in his strength. Ti amaaso ge gakayakana ng'enjuba ng'eyakamumaanyi gaayo. Yesu Kristo yalina ekitala mu mukono gwe. Sorry, mu kamwa ke. Ekiva mu kamwa ka Katonda kye kigambo kya Katonda. Kye kigambo ekisala okusinga ekitala eky'obwogi obumeka. Ekigambo kya Katonda kiba nga kibuulirwa kifuluma kwawula. Baganda bange si kwawula kuleeta njawukana mu bantu naye kwawula kibi nzikiza ku maki ku musana bulimba ku mazima kasengejja kikigambo kya Mukama bwe kifuluma kyangu nnyo kiri quick kyo bantu batubulira enjiri eno abantu asinga balabanga ffe bakola ataaka ku bantu balanga ffe babulira enjiri etali ku kigambo kya Katonda naye ekigambo yekikola ebyo. Baganda yakamuleka ekigambo kino ensi ekigendera kyayo kiri kimu baagala ekiseera kituuke nga tewakyali njiri erabula tewakyali njiri enenya kibi ng'ensi yonna eri silent. Mukama mu nsi nga takyalinamu bagundi baki babuulizi kankozesa ekigambo ekyo naye nga takyalinamu balwanyi be tekukyaliko basajja bakwata kitala kusala wekiva Mukama Katonda nekifuluma akituwa netukikwata mu ngalo nitandika okukola omulimu gwaki. Kansoma ebigambo bino baganda bange 2:12 kubikkulirwa. These things says he which hath a sharp sword with two edges. Nti ebigambo bino nabyo twogera baganda bange byogerwa oyo alina ekitala ekisala ennyo eky'obwogi obumeka. 16 kyavuga agamba repent o else mwenenye abasekyo I will come unto thee quickly nja kujja mangu gye muli and will fight against them with a sword of my mouth. Wemutayanguwe wemutenenye nja kujja gye muli nwane namwe ekitala ekyakaki ekyakamwa kange. Ani alirwadde okulwana ne Katonda? Bayibuli egambye nti mukole ki? Mwenenye. Bwe tubulira enjiri ya Katonda abantu ba Katonda ebadrivinga kwenenya bwe mutenenya enjiri enegera kuwana nammwe ate egera kuwangula. Tezasobola kuwangula njiri tezasobola kuwanyisa kitala kya Katonda nakiwangula nedda ne bwota kiyingi n'omugjawo kyo kisigala kikyasala. Mujuga ku Bikula Sura 11 Bayibuli egamba etya? Bayibuli osome sura yonna nayo ku bajulirwa abameka? Ababiri. Bayibuli egamba abajulirwa na ababiri battibwa emirambo gye bagigangana ku streets ekyo mu bunabbi mu kyalo ekyanyonyola nti yali gundi Sodoma ne France mu Faransa bayo kya Bayibuli ne Bayibuli osikira mu maaso agamba nti ekitala kineeno abajulirwa bano ababiri balina obuyinza okusiba ki eggulu etatonyesa nkuba balina obuyinza bwonna nti omuliro oguva mu kamwa k'abajulizi abo ne gwokya abalabe baki abolebo. Enjiri eno maanyi ga Katonda bannange era omuntu yenna ayagala okulwanyisa enjiri ng'ayagala etambule nga ye bw'asuubira tosobola kulwana na njiri giwangula. Ffe Mukama atuwaako kisa ne tukwata ku njiri ne tubaako paati gye tuzannya bwe tulemera tugiyita n'egwa ng'abalala bagikola ki. Era baganda bange si ffe twatandika enjiri eno waliwo eno eringa race kati bwe babanga bajja badduka abantu badduka bwe ntuuka wenkooyedde nga nkawo muki kode kagwa kati mwe mukowa emmeme nebakuba nyimbi ne zibasoboka naye nga ko kali mu ngalo batwala katwale yenjiri yo tekoowa. Era bwe nkoowa nze nga tenjiwa mulala ng'akyalina amaanyi ng'ayongere mu maaso bwe nfa nga njumula ng'agenda mu maaso. Bino byensoma kyekigambo kankibagambe bino ebigambo byensoma biwandiikiddwa emyaka mingi nga sinala kuba ku nsi naye nze mbisoma kubanga basooka kati bakagaba si kasula naye bakagaba ffe tukatambuza. Bw'ogenda maaso n'osoma ebigambo bino ku Bikula Bayibuli egenda maaso 11:15 egamba bw'ati and out of his mouth era okuva mu kamwa ke goeth a sharp sword mwavaamu ekitala eky'obwogi. Nkyali ku kitala kya Katonda nabagambye emirembe gya Katonda n'emirembe gy'ensi abooluganda muvaamu ekitala eky'obwogi that with it nti olwo n'ekitala ekyo he should smite the nations alyoka atema amawanga
and he shall rule them with a rod of iron. Ajja kubasanjaga n'ekigambo kye era ajja bafuga n'omuggo gw'ekyuma, and he treadeth the winepress of the fierceness and wrath of the Almighty God. Nti alyoka alinye n'essogolero ery'obusungu bwa Katonda. And the remnant were slain with a sword of him that sat upon the horse, which sword proceedeth out of his mouth, and all the fowls were filled with their face, with their flesh. Olebigaba bino Bible eraga Mukama ng'amaze okujja nga asanjaze n'ekitala kye ekigambo kye. Kubanga Mukama ekigambo kyatonda ensi. Ekigambo kigenda zikiriza ababi. Nga ayogedde ekyo kyekitala Bible kyeyogera. Mukama tagenda kwata kitala gye ng'alwana ng'alwananga entalo ezedda. Kigambo kye kigenda kuba kiragira. Yagamba nti wabeewo kino ekikola ki? N'agamba nti kangenda kuzikiriza Sodoma. Ekigambo kye kyasomulira okuva mu gune gw'okya Sodoma. Ekyo kye kitala ekikola omulimu gwe. Ku nkomera agenda kwogera bwogezi kigambo byonna bikole ki? Bibeere. Talina budde bukwata mpi kukuba. Bw'ayogera kiba. So, Bible Mukama agenda kuwanagana n'abalabe be n'abanaasigalawo n'ekitala kigenda kubatema era n'ennyonyi zigenda kulya. Twabirabako nga tuyiga ekyokuyiga ekyokuyiga eky'emyaka 1000 nti ennyonyi z'omu bbanga zijja sigala nga ziri ennyama y'ababi. Mukama amaze obasanjagala ekitala ekyaki eky'omukamwa ke. Yokaana 14:7 Bible egamba bw'eti, peace I live with you, mbalekera emirembe. My peace I give unto you. Emirembe gyange gye mbawa. Not as the world giveth, singensi bwegaba, give I unto you, nti bwe mbawa. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Agambe saleeta mirembe, naleeta kitala. Ne bwe yatuuka okudda mu ggulu yagamba mbalekera emiki. Naye twawulidde onagamba so singa ensi bwegaba. Tulina obukristaayo bwa mirundi ebiri. Tulina obukristaayo bw'abakazi 7 oba Isaaya essula ey'okuna, n'obukristaayo obutuufu obwabasigalawo bonna beyita bakristaayo. Naye ekyawula ku bakristaayo bano eno ye principles z'ekigambo kya Katonda nti bano baziriko ono tebazikola ki? Kati wano Mukama agamba nti emirembe gyange gye mba so singa ensi gyegaba. Ensi n'emirembe gyegenda okugaba bagyegaba mu kiseera kino. Naye nga egipromotinga bujeemu. Nabawo emirembe Kristo gyagaba ng'emirembe egyo gipromotinga buwulize ekigambo kyani? Kya Katonda. Mabulire ku mirembe egyo. Tugendeko mu Zaburi 10:65. Zaburi 10. Zaburi 10:19. Sorry. Olunyira 10:65. Emirembe egyo Mukama gyagaba gye gifaanana gitya? Kansomewo. Agamba nti great peace have they which love thy law. Balina emirembe mingi abaagala etteeka lyo. And nothing shall offend them. Era tewali kiyinza kubakola ki? Kubeesittaza. Olina wakisoma ayinza okugamba nti omutegeeza omuntu akola etteeka lya Katonda neewalayo yeesittaza teyeesittala. Wakati mu bo nga bakwata etteeka lya Katonda baba n'emirembe bokka na bokka. Nti era mu bo tewali kiyinza kubeesittaza kubanga buli omu atambula nga Mukama bw'akola ki? Bw'ayagala. Kyagamba nti emirembe nti great peace have they which love thy law, and nothing shall offend them. Kalugendeko mu kitabo kya Zaburi essula esooka. Zaburi essula esooka. Zaburi essula esooka. Bible egamba bweti, alina omukisa omuntu atatambula mu kuteesa kw'ababi, newankubadde okuyimira mu kkubo ly'abo abalina ebibi, newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma, naye etteeka lya Mukama lye limusanyusa. Era ozwiwe gamba nti but his delight is in the law of the Lord. Ti naye nga asanyukira mu tteeka lyani? Lya Mukama. Abalina eddembe balina okukwata etteeka lya Katonda. And in his law doeth he meditate day and night. Ne mu tteeka lya Katonda malowooza emisana naki? N'ekiro baganda bange. Bible wano mu lunyiriro olusooka ekyokuyiga kinene yagamba nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi.
ne bw'osoma ekyandikwa kino n'okiddamu n'emimiro n'egikukanuka ababi ne babeera nga beewaŋŋamiza mu kanisa Katonda n'oga nti abo babi bannaye temutambula mu kuteesa kwe bagamba nti eyo kanisa Katonda tugyogerako. Naye Mukama agambe alina omukisa atatambula mu kuteesa kw'abasajja abo ababi newankubadde okuyimirira mu kkubo ly'abo abalina ebibi newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma. Akamba kamukagulidde abaluganda omuntu okutambulira mu kkubo ly'abalina ebibi abantu abawakanya Mukama nga bakutte ekisinde kyabwe naye n'okola ki n'ogoberera. Kati nagamba naabo okutuula mu ntebe y'abanyooma awaliwo ekyokuyiga nakyo kikulu nnyo. Nabamu omusajja kansirika ekigambo naye ndaba omusajja amanye ekigambo kya Katonda eyasonyiwako abamalayika abameka abasatu ng'ali ku ntebe y'abasajja aba intelligence cancer atudde abanyooma. Bayibuli si bwegambye wano ng'omusajja ali ku ntebe ya World Council of Churches atudde ku ntebe y'abanyooma. Banyoomye Mukama, banyoomye Mukama baganda bange, naye ng'ali comfortable atudde talina stress yonna. Kyabuddaga mu kitabo kya Zabbuli njaganya ebigambo bino eno bikulu nnyo kubanga Zabbuli essuula kansome Zabbuli essuula Zabbuli essuula ya 5 Zabbuli ya 5 onyiriri lwa 17 agamba nti seeing thou hatest instruction agamba nti kubanga olabanga ogaana okuyigirizibwa and castest my words behind thee nosula ebigambo byange wa emabegawo nosula ebigambo byange emabegawo 18 when thou sawest a thief bw'olaba omubbi then thou consentedst with him nossa kimu naye and hast been partaker with adulterers ti era obadde ossa kimu ng'ogabana wamu n'abenzi. Abaluganda ebigambo bino tusoma Bayibuli version endala oba tusoma Bayibuli gye twekubidde ngaffe. Bino ebigambo bye tusoma biri mu Bayibuli ojo okutya mukono gali mu ddiro lyatudde. Agamba twogera ku basajja ba Katonda, basajja twaboogerako. Baganda bange, Katonda alumwa olw'enjiri y'abantu gye basuubira n'okubuulirwa. Katonda alumwa omutima olw'ebigambo eby'amazima ebyandibadde bibuulirwa ng'abantu babikyusizza babifudde kifuula nnenge babitaputa nga bwe baagala kuba baagala bisanyusa emitima gyabwe. Tetuli mu nsi muno kuzimba empires baganda bange. Tetuli mu nsi muno nga tukola bwakabaka butagenda kuvaawo twekolera bukulu. Nedda mukwano gwange ala programu eno ali ku TV yo ng'olaba ekyokuyiga kino eno. Tuli mu nsi muno kuzimba bwakabaka bwa Katonda. So si kuzimba bibiina bireme kumenyeka bibeerawo nga tubiraba binaggwano naye tebina kwogerwa kubanga bijja kutuka. Mukama tagenda twala bibiina mu ggulu, agenda twala abantu individual. Yesu Kristo yagamba omukyala yali ku luzzi, mujjukira olugero olwo. Nasonyimu katono. Njagala nsoma ebigambo bino omukyala oyo bwe yali ne Yesu n'amugamba ebigambo bino eno. Mu kitabo kya Matayo essuula essuula ya 4 Yokaana 4 sorry olunyiriri lwabiri kwanve ku olwo. Our fathers, omukazi agamba Yesu Kristo bali ku luzzi n'agamba nti bakitaffe worshiped in this mountain basinzanga mu lusozi luno eno. And ye say that
in Jerusalem is the place where men ought to worship. Yesu agamba omukazi ono nti balina sinza muki Yerusalemu. Omukazi amugamba nti kitaffe basinza ku lusozi luliwa wiyo olutalo luli wano wakati w'abaana ababiri. Ono ali ku byafaayo. Yesu amugamba ekigenda mu maaso era ekituufu. Naye ngenda wulira ebigambo bya Yesu Kristo yagenda 27 agamba Jesus says unto her, Yesu Kristo n'agamba omukazi, woman omukyala, believe me, nzikiriza, the hour cometh, esaawa ekola ki ejja, when ye shall neither in this mountain, temugenda kubeera musozi n'olwosuubira nti lwe lutuufu, no yet at Jerusalem, yadde Yerusalemu gyekugambe naye temugenda kukola ki kubeerayo, worship the Father nga musinza kitaffe. Omukazi adda asikamuguwa Yerusalemu olusozi lwe. Yesu Kristo amugamba Yerusalemu ye watuufu, naye n'afunika amugamba nti essaawa ejja mukazi nziju mpuliriza bulungi. Era kkiriza bye nkugamba, tebagenda kuddamu kusinza Katonda ku lusozi luno, yadde mu Yerusalemu tebagenda musinzizaamu. Naye bagenda kukola batya? Olwabirimu ebbiri. Ye worship ye know not what. Mumusinza kye mutamanyi. We know that what we worship for tusinza kye tumanyi. For salvation is of the Jews. Obulokozi bw'abaki? Wano waliwo ekyokuyiga kikulu nnyo baganda bange. Obulokozi bw'Abayudaaya ate nga ge mazima. Naye mulowooza Abayudaaya Mukama akyabaliko. Ennyumba yagireka kifulukwa naye agaye obulokozi bwabwe. Tudira kuyiga bya Pawulo ng'agamba nti omuyudaaya omutuufu si omuyudaaya ow'okungulu, naye omuyudaaya ow'okuki? Si ow'okumutima, si omuyudaaya ono ow'okkomola okw'ekikuta, si omuyudaaya ow'obuzaale, ye muyudaaya akola eby'ekiyudaaya. Yesu bye yagamba abasajja mu kiseera kye nga bamugamba nti Ibulayimu ye jjajjaffe, n'agamba sinabadde bazadde lya Ibulayimu mwalikoze ebikolwa bya Ibulayimu. Naye temubikoze muli bazadde lya Ibulayimu. Kwe kumumanya ne bagamba nti gw'oli mwana waabwe ende kubanga bamuzaala mwana wa Yusufu, muka Yusufu yamuzaala. N'ategeera obusiru bwabwe n'atabaanukula. Naye nga ye yali Muyudaaya ddala, omwana atali muwende kubanga tegwali kikola kya mukazi namuki na musajja. So kiregamo kye bagamba kino kiwulirize nti Yesu Kristo agaba omukazi ku luzzi nti essaawa ejja nti bamusinza kye mutamanyi tusinza kye tumanyi kubanga obulokozi bw'Abayudaaya. Ali musatu kyavudde amugamba kali kitwalo ogamba nti obulokozi bw'abaki bw'aba Seventh Day twife naago Luganda. Ali musatu kyavudde agamba but the hour comes, naye essaawa ejja and now is kakano ng'etuuse when the true worshippers abasinza ab'amazima shall worship the Father in spirit and truth. Bagenda sinza kitaffe mu mwoyo ne mazima. For the Father seeketh such to worship him. Kama anoonya abokaboko kumusinza. Amaso balaga nti Abayudaaya be bantu ba Katonda. Naye essaawa ejja nga bino tulowooza nti Abayudaaya balina obulokozi bigenda kukoma. Alonde bannaggwanga abagenda musinza mwoyo ne maki. Wano waliwo challenge ku bintu eby'emirundi ebiri. Ekyamazima ekyayita Abayudaaya okufiira mu Yerusalemu yali ensonga egi. This is God's own city. Can never become Babylon. Can never be destroyed. They are proud of. Banja bafiira mu Yerusalemu nga tebaalifudde n'ekyabassa kubanga baagulumiza ekibuga ekifo ky'okugulumizaani. Ekigambo ky'amataala 24 Mukama kye bagamba nti nga abalaga ekyomuzizo nga kiyimiridde yagamba nti osoma otegere mudduke. Yagamba mukazi ku luzzi essaawa egenda kutuuka nga temusinza ku lusozi luneno yadde mu Yerusalemu ng'amaze okulengera ekigenda okutuuka ku Yerusalemu. Obujeemu n'okugaana amazima ga Katonda bye bigenda kuvaamu abamawanga okujja okukuba Yerusalemu. Amagye ga Roma ng'ekyali enkafiiri n'amumulisa ekigenda okubaawo mu maaso. Naye olw'okubanga obukakanyi bw'emitima gy'abantu buno bwali bungi baategeera ebigambo bino byonna n'abawa ne warning. Okumanya okudduka kwali kulina kuba agent nga si kwakulindirira. Yabagamba nti naali mu nnimiro takolanga ki? Taddaka kunona bingoye nze totawaana dduka buddusi waba onoddo nyinza n'okukemebwa n'osigalamu. Ali kasolya ku nnyumba tokka ibuukira okwo ogende ogwe bw'oliwo ekikomero ogende toddamu kuyingira Yerusalemu. Emyaka 3 n'ekitundu ng'oluggi lw'ekisalo lwaggala odda ku Yerusalemu 3 years tulife n'abooluganda. Emyaka 3 Mukama nga Yerusalemu yagivaako dda
bamaze okudduka kusinza kugenda mu maaso kuyimba kuyigenda mu maaso naye nga Mukama yamala dda okuva ku Yerusaalemi kyafuuka kifulukwa erinyiridde kuzikirizibwa. Abeesigwa bagenzi weguba mulembe guno abadduse mwali mwepanka kikali kyekigenda mu maaso kiki mwalabyewo Sandero se batugamba mumuwoza bino Sandero yalangiriddwa mubibuulidde ne tuna kye twakoze eki tebagala njogere ku mannya g'abantu wakali we naayogera nagamba ani yabyogera byenjagala okubagamba ate si enkola yange obutayogera kubanga bannangamba mpaayiriza. Pastor Kakembo yagamba akatabya kumukajjukira yagamba nti ati lwamune simwogere bannangamba mpaayidde nze sinza kwogera ensogera naye yagamba ebigambo bino naga nti abawuza Sandero tituna bitwala bye mubiveeko ne seewuunya Mukama we yamugamba after general conference there is nothing of that sort is in the pipeline. Sandero will come persecution but nothing you have seen. Don't spread rumors. Bwe nawe ng'onayogera n'enzijukira statement mu kyati gyawandika n'agamba nti omutima we gukola ki? Omutima we gulwala n'ebitundu byonna ebyetoolodde mu nsi ekkanisa gyegenda n'ebirwala in consequence. Ne ŋŋamba wamma era buli wendaba embeera egenda mu maaso mu nsi ndikoolinga ebigambo by'omwoyo w'obunnabbi netegera omukazi ono Mukama engeri gye yamuluŋŋamya gye yamumulaga ebigambo bino neŋŋamba omukazi ono abantu bamwogerako mu mitwe gyabwe giriko ekikyamu kubanga tulabye ebintu bingi byeyogerako nga bituukira n'amaaso gaffe nga tulaba naye nga byeyogerwa emyaka mingi nga tebinala kubaawo mu kiseera ki naye kaakano bituukirira ffe tu living testimony tubirabako. Enjiri gye mbuulira mukwano gwange ali ku TV alaba si yakusalira musango si yakwatakinga kukkiriza ku si yakulwanyisa butya bukkiriza ebigambo bino bw'obitegeera njiri yakulwana na Sitaani. Mukama ali bazikiriza omuntu tagenda kuzikiriza muntu we Mukama agenda zikiriza Sitaani. Yesu yogera lwatu n'agamba nti omuliro gwateekebwa Sitaani ebanti ne bamalayika be nze bwe lisangibwa n'ebbala ly'ekibi kubanga omuliro gunoonya kibi Sitaani kyekibi ne bamalayika be bwe lisangibwa ku Sitaani y'ekibi gulindya buli kubanga ko gunoonya kibi. Bwe mbuulira enjiri n'enjogera ku Kakembo kubanga empisa y'abalabe ba Katonda ngimulabyemu si kubanga muwalana sibinaako buzibu talina kye yali ankoze yankola ki yabba ttaka lyange anzibyeko bulokozi kiki naye enjogera ekyo kye mbagamba ekigenda mu maaso mwene kimulako n'amaaso naye nga mwefudde abatalaba. Abasajja abalokole bangamba mpalampa nnyo abasajja abalokole bapastors batadde fiya mu bantu n'ekintu eki tokoma ku Mukama gwefuukako amaki ne weebuuza amafuta ge bafuka ku muntu nga byakola biraga omuntu atayibwa nga talozaako na ku Katonda yadde ne mirimita emu bweti. Omusajja akola sadaaka z'abantu, omusajja ali mu busamize, omusajja alya bisiyaga naye tomukomako Mukama emufukako amaki. Singa Bayibuli bwebadde mu ndagaano enkadde nga Mukama gwe yafukako amafuta yasigala bw'atyo terikoonwako paka naye nga nange nzinza mikono. Yesu bwe yalize yabadde bakamala tubatunire n'atunula eri basajja ba Mukama naye yabaataakinga kubanga bali bakyamye ekigambo kyani. Nze alina amagezi nsobola okugjamu nga ndabye n'atalina amagezi asobola bitunulira n'abirekaawo n'anyiga bunyizi. Naye ebigambo bye twogera baganda bange teri yali agadde enjiri enenya kibi. Eva enjiri esanyukirwa ku bituuti byammwe yenjiri ewaana buli muntu ayitawo. Enjiri ewaana buli ayingira mu kanisa. Omuntu nga omubi n'omulungi bwe bayingira mu kanisa bafiiringa at home. Noti omulungi tafiiringa kubanga buli bwalaba ebimunnakuwaza mu kanisa ayongera kwenyika muki mutima. Ababi nga bongera kusanyuka. Lwaki mulooza amakanisa gajjuza nnyo ennaku zino? Buulira enjiri amazima olaba ekkanisa bweneddamu okujjula. Bigambo bingi nnyo nabadde mbigira ne kansome ebigambo bino eno. Yesu Kristo yagambye mu Zabuli essula esooka twagala Bayibuli egambye nti ayina omukisa omuntu atambula mu kuteesa kw'ababi newankubadde okutuula mu ntebe y'abalina ebibi
okutabula mukoli aba balina ebi yadde okutula mu ntebe y'abo abanyooma naye etteeka lya Mukama erimukola ki erimusanyusa mu tteeka lya Mukama mwalowoleza emisana n'ekiro nti omuntu yalifaananyizibwa ng'omuti ogwasimbwa okumpi n'ensolo ez'amazzi ogubala emmere mu ntuuko yaagwo mu sizoni yaagwo n'amalagala g'omuti ogwo tegakola ki tegawutoka nti na buli kyakola akiweebwako omuki sindi ogenda funa mukisa ogaggawala ekyo oba ndi omuntu asoma olunyiro ng'agamba nti bukyokola kiweebwako omukisa ogenda kulinnya ennyonyi ojja kufuna visa ogenda kuzimba ennyumba onoofumbirwa muzungu tojja sigala kyekimu si byayogerako omukisa gwe tufuna gwa bulamu butakola ki butaggwawo kyevana ntandikira okugamba abantu abawogira puroguramu eno nti banne toleeta ssente kuwogira mulimu guno ng'osuubira nti osize ensigo osuubira Mukama okuwa obugagga bw'ensi eno nti alabibaga nti muyinza n'okwavuwala ne musinga ne mubadde nga temala kuwogira mulimu guno n'oggwawo n'oyavuwala n'okusinga babadde oli nga tonna kutandika kuwagira Mukama naye kimu kyokka kye nnina obukakafu ku byonna nti empeera yo mu ggulu eba ekoze eki eterekeddwa kyekyoka yasolesi gyenyinza okukuwa tebakulimbanga nti buli muntu ku nsi asobola okugaggawala tekisoboka niye odanyera kyebalimbako teri muntu asobola agamba nti onakuukedde nti abantu bonoona bagagga tekiri baawo ne bayibuli ekyogera plainire abaavu tebaligwa muki mummwe niye Mukama yaleka abaavu mummwe alabe okwagala kw'abagagga eri abaki abaavu omusajja nakenda agamba nti mwenabananga muli mu kanisa wano mutudde mufulume wabweru bw'omwakuba emmotoka wegenda okupaakinga musajja watu n'adduka emisinde n'akwata akati n'asaza emmotoka wegenda okupaakinga n'atula mu kanisa omwaka ne gugwa n'akwata obusente bwa nerimuyamba okukola bizinesi n'abukasukira omusumba akolerera mmotoka asonda mmotoka gy'atagenda kufuna paka abakazi watu bafa oba basajja watu ne bafiira mu makanisa ago nga tebafunye kye baali baluubirira omuntu yageraga musumba nyakundagulako bunnabbi bwange tekiri mu bayibuli tekinayo kyawandiikibwa nti Mukama endo osinga omuntu okujja n'agamba nti sisita enkyo ogenda kuvuga limousine sirabanga mu kkanisa gwe bagamba nti omusumba amugamba nti enkyo ogenda kufa ogenda kwavuwala omwaka guno okitegeere tebiriiyo ne covid yali atandika batusuubiza mirembe naye twagenda okulaba gye basuubiza emirembe omwaka gutandise bibi byerere bayibuli egamba nti bagamba nti mukama andaze naye nga si yabakoze ekyemya 14 si yabatumye Mukama andaze Uganda egenda kubeera kyekimu mwaka guno 2021 abantu bagenda kugaggawala covid agenda kuva mu Uganda mizera gisituka n'ekipuluvinga nti si bannabbi ba Katonda weevu 2 nejja eyali weevu 1 kali tugenda ku weevu 2 andibadde bagamirembe kali weevu 2 nejja eri yali etta busimanyi bakadde yavubuka nayo yajja sitebatta kati kali ate kati guno Mukama natuyamba ne guggwako bweguli okyali mu weevu 2 bagenda kulangira weevu 222 emirembe Mukama agenda goko bimuno weevu 3 yeyingirewo paka ensi wenezibuka amaaso ne basajja bannabbi ba bulimba naye kina kubaawo ekyo era bitambula bwe biti ebbanga lyonna ng'abantu we bazikirira abantu basasulira okuzikirira kwabwe kyewuunyisa omuntu nakwata omutwalo gwe nasasulira okuzikirira kwe nakuteekamu ne kashi nakwata ensigo nagisiga afe kuba byonna byasiga bibya byanswa ali ku ssente za Mukama zazanyisa aliwa omuwendo gw'ekyo kyakoze bannange Balevi 2:6 kyavudde agamba Yesu Kristo n'agamba nti and I will give peace in the land ndiwa emirembe muki mu nsi and ye shall lie down mujja kugalamira and none shall make you afraid tiragenda kubatiisa and I will rid evil beasts out of the land ndijja ensolo embi mu nsi neither shall the sword go through your land tiwabeanga una kitala kigenda kuyita muki mu nsi yammwe ebigambo bino Mukama yali abiwa ebisuubizo ng'asuubiza Isirayiri ng'egenda mu Kanani ekyokunsi singa babeera abeesigwa waliwo akakwakulizo on condition of obedience if we be obedient ye shall eat the good of the land mulirya ebirungi ebyaki ebyensi
kati mukama agambye nti agenda kubawa emirembe yegino jagenda emirembe mbalekera so singa ensi bwekola ki ngenda kubawa emirembe mu nsi eno si gye tulimu naye ensi empya era mujja kwebaka kugalamira era teri agenda kubakanga baki abebijambye banaabawo mulowooza tiyabebijambye ate tuwawulidde ebirango ku mulirwano mujja galamira teri agenda kubatiisa era ndijja ensolo embi wakati mummwe ne bupapa nezimu ku nsolo embi zayogerako ensolo embi wakati mummwe newankubadde ekitala kijagenda kuyita mu nsi yammwe ensolo zino twogereko ensolo ez'omu nsiko twogere n'ensolo ez'obwakabaka ddala emusanvu zogerako n'ensolo ziwalabe bakabaka abaligolokoka kali muno mu nsolo ezigenda okugibwa mu nsi n'obwakabaka obwogerwako obubi bugenda kuvamu n'ensolo zino obwapapa bigenda kugibwamu tebigenda kuddamu kusituka nate ge mazima baganda bange so bino bigamba abantu muti batayagala kuwulira naye ze zibu ku nsolo mukama zerayogerako agenda maaso n'agamba olw'omusanvu and ye shall chase your enemies mujja kugoba abalabe bammwe and they shall follow before you by the sword bajja kugwa maaso gammwe n'ekitala kino kibagamba baganda nga ntera okubula ebigambo bineeno era njogera nnyo ku paapa kubanga ekimisi kyenjino gye tubuulira kambujugiza kagambo kano baganda bange sitaani bw'agibwa mu ggulu n'agobebwa ensi yamumanya nti mubi bwe yamala n'okukema kaawa yagamba nti sitaani yakoze eki baamumanya n'agamba neekwesewa kubanga nze olede ndi branded ndi mubi katonda ye muki kyoba osanga n'omusamize n'omugamba nti lwaki wasaddaasa akaana banne sitaani yankemye naye yakutte omwana sitaani yakoze eki naye nga ne katonda tamumanyi tamugoberera kakati sitaani n'ayiya pulaani n'agamba nkoze ntya okulaba ng'obwakabaka bwange buyimirira naye nga sibantegeera naye nga butambula bugenda mu maaso naye nga alina okulondawo iconi egenda okunkolera ekintu ekyo mu byensi yali akozesa obukaafiri nga butambuza enteekateeka ze era isirayiri mu biseera ebyasooka yakoppanga nkola z'abamanga nezeeta wakati mu yo nga bamanyi nti buli busamize fe tuli bantu bakatonda naye ng'ezeeta ng'enensi etegeera nti ekoppya obukaafiri ne buli kikola ki kyeyakola nega ati tagenda kunkolera kasitwewo enzikiriza eri efuuse religious eringa ezikiriza katonda naye ngiyisembu byonna byenkola ki gwe mulimu gwe yakola sitaani kati yali katebe kaatudde anyenya kagere bannaddiini bennyini ye sitaani awedde emiki mbekola omulimu gugamba waliwo sitaani akyalwanagana n'okujja nti openira ajja atusumbuwe atubuulire enjiri yatubuzeebuze sitaani yennyininyini akozesezza abantu bennyininyini betulaba bannaddiini abasajja ba katonda be batwala mu maaso enteekateeka ze be bapromotinga agenda zonna zira okulaba nga bonoona enkola ya katonda omusajja n'akira ku makya tulamula balotuli nakkolera coronavirus akutirimbule oyo si sitaani omusajja n'akira ku makya n'atuula n'agamba kati tutongoze ebisiyaga si sitaani oyo mu ddembe lya buntu omusajja n'akira ku makya n'atuula n'agamba parliament etudde n'egamba tukkiriza omusajja asobola okuwasa ensolo n'omukazi asobola ofumbirwa ki Germany bwe yayisa etteeka mu Germany ekyo kiri official emukalisa ne bakugatta nalaba n'obutabi olumuntu buli bulaga ng'omusajja ali wali n'embwa eri wali nalaba nno mukazi bwajigira neeyimirira nno bweti nekangabala katonda ajogeddwa n'otunulira omukazi nga tokyalina kyomwegombako gwe omusajja bw'omutunulira olaba mulabewo olaba musajja munno bw'otunulira omusajja munno n'ogamba kiki kino n'olaba Eva makanisa ne bayipromotinga ne bagamba nti nabo beetaaga obulokozi kale babeere wakati mu ffe nga tubateekateeka bongedde kwonoona bwonoonyi batwatusome mu bitabo nga ndoze kyamateeka tujukira Asa yali kabaka wa Isirayiri yajja abaliba ebisiyaga wakati mu ye ne mutabani we bwe yaddako naye nakola kitabo kye yakola ki n'abamenya n'amayumba gaabwe waliwo empisa ng'olina gisindikiza buki sina mpisa omuze kuba teri mpisa mbi mbadde mbagamba nti sitaani yaddira obwakabaka bwe n'abuteeka mu ddiini kiva ndi Mukama yatulaba mu Isaaya essula ey'okuna nti abakazi musanvu baleekwata ku musajja atya bagala leka tulye emmere yaffe twagala kuyigiriza byaffe leka twambale ebyambalo nga byaffe ne bwolaba ddala olaba ddala nga si mukristaayo banenge kanisa ndongo yennyini kiduula enneeyisa si ya katonda naye tuyitibwa bakristaayo kyokka kye tumwagalako
twejjeko ekivumenti tuba kafiiri nosanga ekipande Holy Tabernacle kanisa obwedda edda manyi kilabu siriki bayitibwa linnya lya Kristo naye nga bo bye bakola bye bafaanana si bya Katonda bagakwejjako kivume kya bukafiiri sani kyakoze ogenda okulaba nti ensi bweti weerepukana amadini agatamanyi sabbiiti ogenda okulaba n'abatamanyi sabbiiti bennyini nyini bakuta ekisinde kyekitya toyogera ku kanisa ya Katonda. God's church will never be Babylon at all. Yes, teri bera Babylon. Na yes si kika ky'abantu ekanisa ya Mukama ebadde okubeerera mu nsuku Adeni nga weeri. Nejja mu Bayudaaya n'ebeeramu. Neeva mu Bayudaaya nedda mu b'amawanga. Mu kanisa y'abatume. Eklezia nejja n'esuula kanisa ya Katonda ey'amazima ey'abatume. Kwe twazimbibwa ku musingi ogwo n'egolokoka obujjamu ne bugolokoka abawesigwa ne badduka. Emyaka mingi ejenga jetoola Abaprotestanti bagolokoka ne bakola ki? Ne bagolokoka. Protestants ne bakanya Obukatuliki ne battibwa bamatinyuza n'abalala. Tebakoma ku ekyo ne bagwa kuba bagala okutereeza ekkubo lyabwe. Bagala Sabbiiti ne musano gwali gweyongera Mukama n'abavaako be baaleka abaana baabwe ababavaamu. Mukama n'alonda ekkanisa y'Obwadiventi mu 1844. Muliso omusana gwani esitulwa emisingi egyedda Isaaya essula y'ekkumi eyatamuuna n'enyirwa 12 Bayibuli egamba n'abo abali Mukama abali ab'ekkanisa Katonda b'omukazi abaasigalawo bazimba ebifo byedda ebyakola ki ebyazika and they that shall be of thee shall build the old west places shall bring back the foundation of many generations and shall be called the repairers of the breach. Are you a repairer of the breach? Oli muzibi wa kituli gwala gwo Mwadiventi atudde mu ntebe yawo alaba. Mbwera kale ne papa ne yeetaaga enjiri. Ani yakulima nti papa yeetaaga enjiri? Who deceived you? Mbone papa naye yeetaaga obulokozi. Who deceived you? Mwadiventi atudde ku TV. Ani yakulimba ekigambo ekyo? Bible eri plain emuyita omwana man of sin period. The Antichrist. Mbaleka ekigambo kino ate ndi ku radio ku WhatsApp nga mbulira abantu omuntu afuna tu mwendo gwalukaga akaga mukaga n'ekigambo kye nabagambye. Yesu Kristo alugamba akyandika ekyo nkyerabidde we kiri. Avoola omwana alikola ki? Alisonyibwa. Navoola Sitafu alikola ki? Naye avoola Omwoyo Omutukuvu talikola ki? Papa yavoola Omwoyo Omutukuvu anakiwakana. Mbabuli bwe yamuvoolera. Yesu yagamba lisiri baleka bamulekwa nibaweereza omwoyo muki omubeezi kitange gwalituma mu linnya lyange alibayigiriza byonna bye nakola ki the Holy Spirit is the vicar of Christ on earth. Ye musiise wa Kristo ku nsi yamuddira mu bigere yamukiikirira gwe nogamba I am the vicar of Christ. That is blasphemy. Ekyawandikibwa ekisonga ku Papa abantu bakitegeeranga. Bafaanza basobola okusonyiwa gye bali. Bali beeyita nko bakiise ba Kristo ku nsi. Bakiise ba Mwoyo Mutukuvu. Papa gwe atwangira ekikulu mu yevika. Naye bo bavodde Katonda beeyise bafaanza. Tebavodde Katonda kitafaawo. Asobola okubasonyiwa beenenya. Naye Mukama waabwe yavoola Omwoyo Omutukuvu naga nti ye yali mu kifo ky'oli ali waggulu ennyo yamuddidde mu bigere talisonyiyibwa kubanga okutula ku ntebe ebyobukoze bibeera bingi okugituulako. Eyo entebe Bayibuli mutata ku Kristo y'ekumi Bayibuli egamba nti ogusota ye gwabawa entebe eyo Setaani yabawa entebe eyo kwe batudde n'amaanyi n'obuyinza obuki bo bayifugira mabega. Bayibuli egamba mutata ku Kristo y'ekumi nti Amerika egenda kuvayo ekolenga ogusota gwe gwakola mu Dark Ages. Kwa papa bamanya enkola zaabwe ze bwakola mu Dark Ages ensi ne bategeera bye bakola kati bazze beewombeese. Amerika yekola ki? Yerwana yekiikiridde. Gwe Omwadiventi n'ovaayo n'otuula n'obeera smart nnyo n'ogogola omumiro n'ogamba nti nabo beetaaga obulokozi babwetaaga ne babugaana. Okubwetaaga tetukigaana babwetaaga beetaaga okubufuna kuba bali mu kifaananyi kyani naye baabugaana. Olaba abasumba bano ab'e Uganda ye omusajja awulira enjiri
bano bapasita gundi bano bonna bapasita gundi bana bazze bafa ensangi zino bayiga bonna botwala tugende bawulidde balabye nako oli afa balaba nagano nange ndayikanze enkola ki naguguba olwo oli mukama wa mugabirako obugabizi buno bwana bwabali Bayibuli egambye mukama atuwadde assurance nti mujja goba balabe bammwe and ye shall chase your enemies and they shall fall before you by the sword. Asonike kisoka tano okusa kyabudde agamba for when they shall say peace and safety, Yesu atutisubize miki emirembe n'egyensaagi tulaga nti bali babbensi bagamba nti mirembe and safety tewali kabi, then sudden destruction cometh upon them as a travail upon a woman with child, and they shall not escape. Mulinde emirembe gino gyabasuubiza egy'obulimba egy'obujeemu sabiti yavaawo tuli mu kisa bagateekawo sandero simanyi climate change nabagabaka boluganda wezi baita natural disasters kigambo nkiwakanyiza ddala tekiri nayo. There is no natural disaster. Ku butonzi nga mukama atonda teyatonda ku disaster netya toyinza kuyikwa Bible naga nti kala kunako olwokuna mukama nateekawo disaster ogite natural disaster. Ngoli wana kwetera kile kichungwa kino ekyekawana nagamba nti emuchungwa guli nakyo omugatte nakuletera ekite kino bye bitemazo okugatta nagamba nti nywa kututa ngoba yine enyama salolye oba bibuloyira nakisala nakirunda nosanga n'abakristaayo abamanya amazima ga Katonda ngali ku buloyira alunda. Bayibuli yatugamba etya obwadivent obuddanga busaanawo bannange naye abantu bagamba this is God's own church. Tudda ku mpisa z'obwadivent ezasooka nalireko n'omukyala mukatuliki yali mukama nga mukolera emirimu nali ngezaako mubulira enjiri eno yangamba ndi ngotaana kumbulya bwadiventi nze kyanemesa obwadiventi temukyakola bya bwadiventi byemukolaki nagamba nze bwe nabeerera omwadiventi kankubuulyeko yanviira ku ntono. Abadiventi tebasibanga nviiri kyogere ku bituuti bajja kusekera bagwe n'eri tebasibanga abadiventi tebayambalanga nkunamyo abadiventi tebanywanga majaani ninako numule nga ndaba neyiganga abulya nakyogera neewuunya nga yigagamba nti abala abasebenzi bo tebanywa majaani yiga ku bwayiga bwe yakyogera naye omwadiventi takimanyi. Omwadiventi yafumbanga ku sabbiiti si bwe gwalinga yita makanisa yita maka g'abooluganda tambulako ebintu byakyuka biri bikukujju kati biri upside down. Mulaba abooluganda ensi yakyuka n'ebyoyogerako bagamba nti oyo avumirira okusanga omwadiventi nga akubiye empala ayingira ekkanisa okusanga omwadiventi nga amyudde emimwa enjala eza kalo nga zifuuse za bulaaka nga olumu lumyufu olumu lweru lwaggulwe amatu bawumula bwe bwadiventi bw'ennaku zino. Naye kale byogera kati ebisige basiiga bategandateekako emmunye n'obukowekoowe twalirekedde ensi ebyayo. Omuntu nakola enviiri eziringa ezayitamu omusana tutera kulaba nnimiro nga omusana gwokyezza omusana gwasenjo sizoni eyo naye kati n'abantu bo bookyezza enviiri zaabwe nebanga sizoni y'omusana ebayiseemu. Abooluganda Bayibuli egamba nti Katonda yakola ebintu nga binanga bituukidde abantu ne banoonya bingi byebakolaki byebagunja. Mukama yakola omukazi ng'ali mu mbeera eri simple. Ekino kyalo kigamba abantu bannange abasajja benze lwa kintu eki aleeta omukazi mulala ewaka alaba mulala kasamala okwepangulula alaba nga yalonda bubi alina kumala kwetonatona butaali okaddemu afuuke ani
abigambo bingi byendowoozaako nengamba Mukama oba era kikamboleko ekigambo kino abantu abasinga bagamba obwadiventi obuddanduza bwali bwansobi abasooka baali basiru fe bagezi bebafu ngamanyi kali webina bali abaprotestant abazukufu n'abebafu kalo nakebera mitima lwaki sijja nenyenda ku mukazi w'okuba Mukama akebera mitima nze mutima manyi simwagala era jesi ne lwaki sijja netwala TV okuba Mukama akebera miki nenjitwala eka nosanga woganda onzibye nze sinaba ku TV yo oza mutima nkubbye bino byakungulu golaba agimize era gimiza agikutte kungulu wati agikola ki naye emitima gibakebera Bayibuli egamba bibala betukola ki betulabirako kati gwe obanga bibala betulabirako bwe manga ndabe ekibala kya malaya gwakyo ngandi munda siri malaya tekisoboka by their fruits you shall know them. Nze ndaba mwena abadi bali ku TV abala program eno mu kiseera kino ntanja okugera ebigambo bino nti newembulira olunaku olwembulidde nga lugenda okusembayo nzikakkana mu mutima nengamba ati siko kasita njogedde kyenjogedde kifaana nti sinaze lunaku lwensobola kuyimirira bwe nti nesogera ku sabbiiti kimu siza kuyimirira ku lunaku ngambulira nesogera ku paapa kyakubiri kwammanyi any day I preach it is my last day ekyo nkyogera bulijjo era sina kyentya kigenda kuddira ku bulamu bwange ekyo nakijja mu bulamu bwange wabula buli bwenfuna opportunity esobola okwogera amazima nga fulumya abanoonya emikwano n'abanoonya okuganja mu nsi bo baginoonye Bayibuli wanendaze neŋŋamba nti ababi abalabe ba Katonda abo bannaggwala befudde ab'amaanyi Bayibuli egale tugenda kubagoba ffe bennyini nnyini and you shall chase your enemies Mukama agenda tuwa obuyinza obwo era bajja kugwa mu maaso gaffe n'ekiki n'ekitaala ekigambo kya Katonda ambuleko ekigambo kino yadde mulaba ng'ensi ye dominatings abakristaayo bawangula dda oluki nze n'enjiri gye mbuulidde eno gye nawandiise wano Bayibuli ekigambo kya Katonda buli muntu awulidde ekigambo kya Katonda n'akikola n'akiwulidde n'atakikola mmaze okulwa n'olutalo nduwangudde atakoze bizibu byo kwanza ezanye paati yange akoze Mukama kyeyetaagira naye kyekirungi naye atakoze nze maze okuwangula kati omulabe wange mugobye n'ekirala kye kigambo kya Katonda era abalabe ba Mukama bagwa enkya n'eggulu yadde bakisigala bayimiridde beekaza naye nga bakola ki teri ayinza kulwana Katonda namuwangula agenda baso bwati n'agamba mu kitabo kya mu lunyiriri olwokusatu amazeewo basoneka ekyokubiri emu bbiri grace unto you and peace from God our Father and Lord Jesus Christ mulaba mirembe Mukama gyatuwa nti ekisa gye muli n'emirembe okuva ewa Katonda waffe kitaffe era Mukama waffe Yesu ani Kristo Marko 5:3 kyavudde agamba and he said unto her namugamba nti daughter omuwala thy faith okukirizako hath made thee whole kukuwonyeza go in peace genda mu mirembe kijamugamba egyo bannange egyobuulize bw'ekigambo kyani Yesu tayogera ku mirembe ng'ayogera mirembe gya mu nsi muno yagamba genda mu mirembe genda obere muwulize mujjukira abasajja bano abajja Yesu n'abawonya 10 abagenge eyeebaza yali atya ne bagenda balowooza nti bawonye kuba batadde ku tesiti eyadda yawonera ddala atadda teyawonera ddala tebawona baddamu ne bibakwata buto Katonda buli wayogera ekigambo kyayagala buwulize ne bwe yawonyanga abalwadde yayinga ayagala bagende nga bafuuse baki n'okwebaza bali balaga nti basiimye Katonda kyakoze eki kuba Mukama ayagala tumwebazenga kiragiro kya Katonda
emirembe gino yagamba muwala nti genda mu mirembe sigala ng'okola obulungi genda ng'okola ebiwobutuukivu yagamba Mariyamu nga amaze okumutaasa okufa n'amugamba nti genda netoddamu kukola ki okwonoona teyawonyanga abantu ng'agamba nti kale omaze okuwona genda nadda mu bwamalaaya bwe nga amaze omuwunya siriimu tebyaliyo go sin no more. Marko 5:31 agamba and he said unto Hannah maze waawo Luka 7:9 agamba to give light to them that sit in darkness nti Yesu Kristo azokugira yajja okuwa omusana abatula mu kiki mu kizikiza and in the shadow of death ne mu kisiikirize ekyokufa to guide our feet okulungamya bigere byaffe unto the way of peace kukuba ery'emiki ery'emirembe ebigambo bino bannange betusomye era betusoma byogere ekkubo lino ery'emirembe the narrow path ekkuba efunda yajja okulungamya abantu be ku kkubo lino eritutwala mu mirembe ekkubo efunda ng'oliyitamu tewaba mirembe ensi emirembe gyegaba tegiri mu kkubo eryo okuyitambulamu nga liri smooth yensi erisuulamu mitawaana kakati emirembe yo egyandibadde egy'okunkomero egifunye kaakano mu bubi bawanyisizza egyaffe tugirinze ku nkomero y'olugendo egye bagiridde nga bukyakola ki balire gine beesubye omuki omuwula kakati nze omukristaayo nga ndi mu nsi muno okufuna emikwano egy'ekibi ginene gigenda okujjira mu geyeena ti bwe nayogera ku musajja wa Katonda nzi abatali bajja kunda bubi olwogera ku paapa era bajja kukutta kale nzita mbere mulamu ku nkomerero okusinga bwe nabeera omulamu n'embeera mukwano gwo ku nkomerero Mukama naye agenda kunjyo ekyokuzikirako emirembe n'emirembe baganda bange waliwo limba otuliyimbako lumu naye uko paati egamba nze ku nsi ndisibula ng'omuzira nga nvaako omukristaayo ku nsi omukristaayo alisibulako nga muzira so singa omuswavu tewewuunya nnyo obukulu bwa Katonda okuba Katonda agenda kuva mu ggulu ake ku nsi neggulu yonna nga livudde mu osobola kitabo kyakwikosa 16 nga soma ku kabonero ak'omusanvu nga kamaze okubembulwa kamaze okubanga kifukibwa ekiba ky'omusanvu agamba waba akasiirikiro muki nga kitundu kyaki kya ssaawa obunabbi obutegeeza ki akasiirikiro mu ggulu okumala ekitundu ky'essaawa essaawa mu bunnabbi etegeeza wiiki mmeka ekitundu ky'essaawa wiiki etya Katonda mwe bunnabbi agamba nti Yesu Kristo agenda kujja okunona abantu be ku Sabbiiti olaba ndowooza era Bayibuli eyita olunaku lwa Mukama waffe lujja Lord's Day is Sabbath from Old Testament to New Testament Isaya 5:8 approving ebigambo ebyo lunywa 13 ti olunaku lwa Mukama n'olusangamu ekiki Yokaana kubikulu essula 10 esooka onyirwa 10 Bayibuli egamba nti nali mwoyo ku lunaku lwani Sabbiiti gyajuliza Yesu Kristo agenda kudda Bayibuli egamba olunaku lwa Mukama waffe lujja ng'omuki ng'omubbi tolimanyi Sabbiiti naye abantu balala Mukama agenda babulya day and hour ng'essaawa y'okulaba ennaku ekoze eki naye kyenjagala okugyamu kyekino kyekiriwa ti Yesu Kristo agenda kujja ku Sabbiiti okudeliveringa abantu be naye ku lunaku lwa Sabbiiti ng'ajja tugenda kutandika ennaku 6 eza wiiki nga tuli mu bbanga twambuka buki ng'eggulu lisiriikiridde okumala wiiki nnamba lwaki ligenda kuba lisirise Mukama agenda kubajja kunona kiyingi ajja kuba agenda kujja kunona mwannyinaze atudde awo oba muganda wange omwesigwa eggulu agenda kulireka nga lyereere bamalayika tekukyali ayimba tekyayadde mulimu kugenda maaso mu ggulu bakerubi bonabonaona nga bavudde muki era wali mu Yeremiya amwogerako ko ngayogera ku biramu 4 ebyakubikula essuula eyo Yeremiya ayogera ku biramu 4 ebyakulembera eggali ya Katonda ebiramu bigenda kujja ne Kristo yennyini nga ajja okunona abantu be Bayibuli agamba agenda kujja mu kitabo kya kitaawe n'ekyamalayika be n'ekyaki n'ekya mu kitiibwa kye n'ekya kitaawe n'ekya kale tumanye ekyawe n'ebigambo ebyo eggulu naligenda kumuwerekera tulimala ennaku 6 mu bbanga nga twambuka si kubanga wawanvu nnyo tulugendo lukoyesa nti Mukama agenda tugenda lwawo okutuuka mu ggulu kubanga olugendo luki bano nga balama genda mugongo tugenda kulwawo nga Mukama alinda tuyingire eggulu nga Sabbiiti ekoze eki kyekisooka ekyokubiri agenda kumala mu nnaku zino nga tuyigiza empisa y'eggulu
ntera nnyo geraageranya ku baana abagenda muki abagenda kwanjula oba omaze dde okwambala ekanzu yo ng'ekutwala kukola ki kwanjula emmotoka n'essente byonna basasudde dda era bwe babaze abagenda okwanjula naye mwoli naye nga mu kugenda kukwanjula olina ekikubulako kiri eki kumenya mpisa zeeri gy'okola ki twatubadde mu nsi muno tusinza Katonda naye tetumanyi bwe tusinza Katonda bulungi tusaba naye tumanyi bulungi bwe kusaba aba oli awo tetumanyi Mukama bw'ayagala tubeere mu maaso ge tumanyiiko kitono naye Mukama alibeera mu bbanga ng'ategeeza abantu be bw'otuuka mu maaso ga kitange okola bw'oti bwe mubanga muli maaso ga Mukama mukola muti tetuliyigira myaka nga bajjoswa ne bagasima tayiga buli kye bali kugamba kiba kikugwamu buki kubanga mind ekirwa twambadde obwongo tuba tuli nabwo nga si bwa bulijjo bwa mubiri ogutakola ki obwongo tugenda obeera nabwo yewo Yesu Kristo nga bwe tulaba amagezi n'ekitiibwa kye yayambala nga azzeeyo mu ggulu nawe kyoliyambala mukwano gwange ali awatudde olw'obuwulize Yesu Kristo yagamba bwe munaabeera abeesigwa mulirya ku ki ebirungi ebyensi muli birya so bwe mbanga mbulya amazima ga Katonda nze nensanga gana ntoyogera ku basajja ba Katonda nze era bagale kamuleka ekigambo kino temunyiiganga nga njogera omuntu ayagamba toyagala kanisa ya Mukama emenyekemu buli w'obuulira enjiri ey'amazima yeemenyaamenya okubulira enjiri eno naye bange taddemu akasatiro mu bibiina ebimu nga bagibigamba abantu bireeta okwawukanaakona kubanga enjiri yekola ki ekitala kisala yeesala sinze ensala n'ekyo kikola omulimu gwakyo bw'okikwata mu ngalo bw'oti n'oyagala kikozesa kyo kikulaga ekyokola ki so si gwakikontrolinga abakikontrolinze tubalabye bakikontrolinga babulya njiri ya bitege naye bw'okireka nekikontrolinga nga gwe ofuuse hande ekiwonire nga kikumuvinga obuulira ebigambo nga bikola ki nga bwe biri yakufundika ebigambo bino bakakadde kampeddeko bannaye munansonyiwa ŋŋenze nnyo Luka 2:14 Bible egamba glory to God in the highest ekitiibwa kidderi Mukama muki waggulu and on earth ne ku nsi peace emirembe goodwill towards men okwagala okulungi eri abantu bo ebigambo bino nawe tubisoma bino bannange byonna bulwolanga Kristo agamba mirembe kisooka mu bantu be abawulira eddoboozi lye ekirala atusuubiza emirembe gy'ensi ekyekola ki empya Luka 12:5 mu Bible kyevudde gamba suppose ye that I am come to give peace muloza ndese mirembe on earth ku nsi I tell you now mbagamba nedda but rather division ndese kuleta kola ki njawukana Mukama ayawula era kyo abantu batamanyi Bible bwasoma wagamba nti mubeere bumu nga kitamu bwali ngana ffe tuli obuki tolina kwogera ku kibi bw'okyogerako oyagala kwawula yawula Yesu yagala tubeere bumu nesimayo bino ebyandikwa tebabisoma bweyagala nti mulowooza ndeese mirembe sirese mirembe ku nsi ndeese kwa division njawukana naye division eno yakwawula bugyemu ku buwulize Yokaana 6:3 kyavudde agamba nti these things I have spoken unto you ebigambo bino mbagambye mmwe that in me nti munze mmwe ye might have peace musobole okubeera n'emiki n'emirembe in the world ye shall have tribulation musimugenda kulaba ennaku nnyingi but be of good cheer ne musanyuke I have overcome the world nze mpangudde ensi ebigambo bino yesuubiri abakristaayo abooluganda nti mu nsi muno tulina okulaba ennaku yo tegenda kuggwamu asuubira emirembe mu nsi weerimba tujja kujja olusi tubeera ku pikipiki waffe ng'ojja ovuga akalere kakwata mu bbanga ak'enkuba n'okubirira ogenda okulaba ekuggwereddeko mu kkubo n'otuuka ku muntu TV nga weekunkumula buki naye olowooza omuntu wa Katonda yandibadde akubwa enkuba noba ng'ojja mu kkuba kapiki ne kafa ng'ebula eddakiika ngezi notandika n'okuzira ab'eŋŋombe piipi gwe lwaki tova mu kkubo lwaki onya amafuta g'obwendo temanyi kikusumbuwa ezaabwe namu bagenda naye nga bagenda mu bwenzi bagenda mu bubbi bagenda mu kusinza bifaananyi naye ezaabwe namu zikola ki gwagenda okutwala omulimu gwa Mukama ekwamye Mukama ali mu ggulu muyinza wa byonna
ayatonde ensaswa n'okwebuwatiro n'obuuka essaawa n'ogenda ku Muntu TV n'obuulira akutunuulira n'otuuka n'otula mu ntebe abaluganda Mukama yeebazibwe buulira enjiri lwaki oyogera bigabire n'olya ng'omutima gukwennyika enkya n'eggulu mu by'obuulira si tebitwala abantu mu ggulu ebitwala abantu mu ggulu naye omundi oguwedde mukwano gwange abantu waliwo mwanyinaze yagamba nti abantu tebamanyi kyebakola ki kyebaagala kubanga mukwano gwange oyo yaŋŋamba nti buulira enjiri etwala abantu mu ggulu namwe eddakiika 5 ne sekendi 3 yagakozesa nemugamba munnange tubuulire ku njiri kubanga bw'ogamba nti lagirira abantu bulungi ekkuba erigenda emakindye awo obawaabya balagirire bulungi kitegeeza olikola ki kale bagamba nti kale baabo balagirire abalagirire kitegeeza olina gy'obatwala mu bukyamu ggwe kati onaamulagirira ggwe nga tomanyiyo muleke ye alagirire kubanga ye amanyi kyalagirira gwe tokola ki naye agamba buulire enjiri etwala abantu mu ggulu ogibuulira agamba esi eyo mugakati gwe gimbuulire naye buulire ey'omu ggulu tagimanyi lumu ndifuna akadde nembako eyandikwa byensoma nenga nti buli omu akuba essimu abinnyonnyoleko kye bitegeeza baba bagamba nti by'obulya si bya Katonda mugambe ndi kati ensolo eregeeza ki mu Bayibuli tandika okunnyonnyola wewe yakubirako essimu nga nakava mu studio za Muntu TV lumu ku Tuesday ewedde nagamba naye lwaki muwulira njiri etwala abantu mu ggulu lwaki mwogera ku bantu kye namugamba mukimanyi namugamba kankusomere kyandikibwa kino kinnyonnyole kitegeeza nemusomera ku Bikulu essula 14 onyirwa mwenda namugamba ensolo ekifaananyi ky'ensolo akalo k'ensolo bitegeeza kisoko nnyambe angamba ensolo esitaani kwanza empabu yino kyensolo kitegeeza sitaani mu Bayibuli mpabu yino mulinzi nagamba ataata ne mugakalinzi kamukuwe bwino ensolo Bayibuli egamba bwakabaka Daniel 7 genda osoma ensolo ezennya Setaani gwogamba nti yensolo sitaani Bayibuli emuyita gusota ku Bikulu 12 kumeka olw'omwenda aze kumbuulira tamanyi byayogera naye agamba buulira enjiri toyogera ku bantu yogera enjiri buulira Bayibuli gyembuulira kubanga abantu abamala babika obwongo tebakyasoma Bayibuli temanyi mazima ga Katonda gwabuulira mazima gwafuuka omukyamu gwafuuka omuntu avuma babuulira obuli be bafuuka abatuufu Bayibuli nze bwe ngikwata yo n'abaganda baganda bange nenjiwanika mu bbanga si eno naye ekigambo kino kijjudde ebigambo bya Katonda sirina wennumamu nga nsoma wonna wagamba lisoma n'osomawo bweki kubanga kigambo kya Katonda bonna abibuuka ennyiriri ezimu kubanga abantu baagala ye wakutuningide ogamba nti haleluya Yesu atwagala tugenda kukola bikulu haleluya ogenda kulinya kufuna ennyonyi kulinya ennyonyi togenda sigala kyekimu oyagala kuzaala Mukama kuwadde omwana ogenda kutambula amawanga haleluya fire ng'ensi ekola ki ng'ensi emwenya naye olagala banne muve mu bubbi emuvumirira enjiri si y'ekikristaayo enjiri y'okwagala gye muba mubuulira they preach one side of the coin bwe boogera nti Yesu Kristo agamba peace I leave unto you blessed are the peacemakers nolugamba nti suppose that I come to give peace on earth tebalusoma olwoba teluli mu Bayibuli zaabwe kivuna nti kati Bayibuli ezimu zitandise okukuba zitandise okukyusa meaning version zendala zitandise okujjamu amakulu g'ebyandikibwa ebimu negakikyusa ekyusi kyaga ekikulu ez'okwagala zo zisigala nga bwe ziri love naye nga bagibulya mu ngeri yakifuula nenge webale nnyo naye ng'ekituufu bakivuddeko bannayinza nsobola n'okuzibiza wano obudde era wenjogera nyiza obutamaliriza dde obudde bwonna bwaffe olunaku lwonna omuntu yagala naye sente muzijjawa nze ŋŋamba kimu yaguliza ekibuuzo ekyo Mukama afaayo naawe faayo Mukama akozese era gwe obuuza nti sente bazijjawa tetulina gye tuzijja Mukama atuyamba buyambi wabanga olina ky'olina kisindike ekikole omulimu gwa Katonda era balowooza nti abo bagagga tetuli bagagga
Tera kwa tugenda kudde kwa yuya tufuna kyakulya gwaka. Zisonde zakoze mulimu gwa Katonda. Kakati lwakwandi twakwala kimundi ebencha byaki. Mukama yagati mwelekera byancha. Abamanga bebeera yikirira. Nenze bwe mmanya nti nina 10 lulina kukola mulimu gwa Katonda kuyamba gundi. Ngandujjawo era lumpadde jjajja kumpa olulala. Osirufuna enkyanga ntula manya bikoze eki. Yesu Kristo aye musingo okubona abona. Aye musingo okulumwa enjala. N'obutaba na wasula na nnyini nsi. Nabeera mu nsi tali. Enjala emuluma. Nabeera mu nsi n'anoonya amazzi. N'agenda n'ayita ku miti n'aginooyako nga tekuli pibala. N'agukomera ogukolimira. Enjala emuluma. Yadde kyalimu obunnabbi nti kyakisonga ku Isirayiri omuti ogwo. Naye omuntu watukira okukasinga omuti abadde agusuubira mu kyamaanyi nnyo ku nnaku ebadde emuluma. N'alasangamu kalungi yadde n'agukolimira. Kakati mu kiseera kino eno abantu abali mu nsi nga mulowooza nti omuntu okuweereza Mukama alina kuba mugagga. Okubeera ne pulogulaamu eno ku TV olunaku lulamba nti kubanga tuli bagagga nnyo nedda. Si bugagga. Nekuba tulina tasiki Mukama gye yatulekera nti mugende musizona mubulire ki. Baganda baffe Pawulo bwe babuuliranga enjiri baatambulanga nga tamanyi obadda. Alina zimutuusa gy'akola ki. Ng'atuuka niyo n'akola ekipakasi musajja atasobola okudda gye yavudde. Kubanga omusajja abo baali bakyali mu lutalo nga balwana nga bamanyi nti gyendaga mu nsi empya bino ebyange byonna gye ngenda okubisanga. Ne bwakola akasente katono katya asubira nsi mpya gye zigenda okubeera okusangibwa. Nze bannange buli wenfuna ebitaano n'emiteeka mulimu gwa Katonda buli yanga banka gye ntaddemu bannange ngamba ababbi mwewaana kubba genda ogimenye. Naye omuntu n'ateeka mu Centenary, n'ateeka mu Stanbic, n'ateeka mu ki, n'ateeka mu n'apakira omu obugagga n'abutuuma omwo ng'era okuwulira nti yafudde. N'abuleka twalabye abagagga waliwo ojja omugagga gwe n'awulidde yafudde. Sijja mwogera kubanga nze nagamba abatali bannaddiini tebannumya mutwe. Bannaddiini benkoonako ababuzizza abantu ba Katonda. Naye abagagga sijja mwogerako kubanga si ekikulu. Naye yafudde yalese ebyobugagga biki? Omwaka guno gussa abagagga bafudde naye byonna baabirese. Nosanga omusajja muganda wange Saamu Kakande banne budde bugenze naye muganda wange Saamu Kakande yanga bwakubula obugagga bwa kitaawo gamba ne bannange ate akyanoonya alina akampuniza ebizigo, alina akampuniza emigaati, asima omusenyu, alunda ebyennyanja, afera abantu, alima emikyere, eŋŋano n'amazzi. Naye nga sente zonna zalimu za kikolimo tezinamu yadde ziryawo za tayiza kulyako yadde omugaati ogumu n'agumalawo kugyakola. Emmotoka nagamba nti ayina emmotoka ziryawo zirimu ziini, ennyumba n'azimba kalina 3 yonna naye yeetiseeko emirundi 3 mu bbanga. Naye asula mu kisenge kimu ali yanga muli mu kisenge naye katasulayo. Yazimba ndobeso naye naye takola ki? Obayinza okulaba nga byamugamba osulanga mu kigoma nga gyagwa tetumanyi. Talina mirembe bugagga bwa kikolimo. Bannange kankomaawo nyinza obutafundikira bigambo byo wentandika okugera kubanga binjagala okwogera biba bingi naye olw'obukutayiga nnyo Sulemaani yagamba nti okuyiga okungi kukoowera obuki obuwongo. Ekigambo kino ekikoma wano byonna bikoze eki biwuliddwa yadde ekyogedde ebigambo bitono nnyo naye byonna nzikiriza Mukama abyogeddemu. Otyanga Katonda okwatanga ebiragiro bye kubanga ekigwanira omuntu kuba Mukama alisala omusango gwa buli mulimu kigambo ekyakweka kubanga kirungi obanga kiki Mukama atuweramu omukisa. Nja kusaba tuyimbe oluyimba olufundikira olugamba nga tumaze omulimu gwaffe ebala biritwalwa. Namba 10 weewaawo 19 tujja kuyimbira ndoza wetuli tujja nga tumaze omulimu gwaffe ebibala biretwalwa musanyu okubituusa mu kibuga ekijja sanyu
essanyu nga tumwebaza nnyo nnyini nga tumusuuta Mukama mu kibuga ekijja ssanyu eringi bulijjo nga tusaguliza wali olunaku lujja mangu tukuŋŋaanire wali tuliba n'essanyu lingi nnyo mu nju ezaakolwa zaabu Mukama zatukolera mu kibuga ekijja ssanyu eringi bulijjo nga tujaguliza wali olunaku lujja mangu tukuŋŋaanire wali. Katusabe. Katonda waffe ow'ekisa ekingi tukwebaza kubanga otuleseewo mu nsi muno n'ekigendererwa eky'okuteekateeka obulamu bwaffe. Tuli abantu ababi aboonoonyi abayayanira amaaso g'okulaba nga tusiimibwa mu maaso go, naye tusaba otusaasire, otuyambe, otuwe amaanyi tusobole okutuukirira nga bw'oyagala. Tusaasire mu byonna byonna ebitulema bye tusobodde okuwangula nga tuwa amaanyi okuyimirira n'okunywerera mu byo. Abantu bangi bakuvuddeko banafuye baweddemu essuubi, abantu tebakyakuŋŋaana, tebakyasaba, abalala banoonya ekigambo eky'obulamu okubabuulirwa tekibabuulirwa, bababuulira ekigambo ekibayita eky'obulamu naye nga tekyakuzikirira. Amazima ag'ekiseera kino tegali matu g'abantu bo, naye ate kyannaku nnyo nti we gabuulirwa gakyayibwa ne googerebwako bubi. Tusanga tukwegayirira ozibula abantu b'amaaso osobola okubayamba okutegeera ekigambo kyo nga bwe kirina okubeera. Naffe bakibuulira nga Pawulo bwe yagamba nti si kubanga tumaze okubuulira abalala ffe tubeere abagobebwa ebweru, naye naffe tubeere abawangula ensene ey'ekibi tuke mu bwakako bwe wasuubiza. Tugenda kuwummulamu okudda mu byemisana byaffe, okusobola okuddamu obudde nga tumaze ebyemisana. Tusaba obeere wamu naffe mu kuwummulamu kwonna, ate era n'olweggulo nga tuyiga obyongere tuyigiriza, ongera ogabira pulogulaamu eno giwagire nga bwe baddeko olunaku olwaliro n'omulundi ogunaddako oteekewo obugabirizi bwo, oteme amakubo awatali makubo okusobola okulaba nga omusana gwe gusigala gukyagenda mu maaso. Ow'omukisa buli asobodde okutoola ku pulogulaamu eno okulaba nga egenda mu maaso, n'abo abeetaaga okutoola naye nga bakyalina okusobola mu mitima gyabwe n'obutayagala, osobola okubawa amaanyi n'okwagala, osobola okukola ekyo ekigwana. Twetaaga bingi naye gumanyi bingi okukira ku byaffe. Nyoza olugendo lwaffe okutuusa ku nkomerero olw'ekisa kyo n'okusaasirako n'eddungi erya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Kozesa abantu abakatonda nga tufundikira ebigambo bino, ninja kwebazaako wa muganda wange eyasindise ssente n'aŋŋamba neetonjogera linnya lyange. Sijja kwogera, yayagadde kubanga Nikodemu. Mukama akuwa omukisa. Ababadde ku WhatsApp bangi basiimye aganda ge mazima, obwadiventi bukyuse, bingi bagedde bambi, abantu balina emitima balumwa olw'obubaka olw'enjiri eno. Naye nsaba Mukama abasobozese bambi okusobola okuyimirira nammwe gye muli mumulise omusana gwe gwe gumu. Mukama atuulamu omukisa, katusobole tuwummulemu, tujja kuba tutandikirawo olw'ekisa kya Katonda eky'emisana ekirungi. As you focus your attention on Jesus, you receive peace because you realize that God not only cares about you,